Jagalo gendo leta ebintu byotandiko bela fembi wano. Echichi. Hey, bobo yagalo kumfuna we sali buli kimwe kyange koli ekyo. Katulobera mpasiza. Anti tolina huo. Sisula kukiza mkazi kumpasa. Echo nno kyolina okola kuba tolina kyakkola. Nga muzeeyi awulira atya nti bampasiza nze. Sisobola kukiyisa mukamwa kange ekyo. Peter naawe kula. Ekyamazima awo akasolo kaba kagaanyi. Naye mpozzi nga gwe tomanyi kye weesobya. Kubira ku James omubuuzeeko. Awo ngambira nti naye teyali kuleseewo. Bw'oba omanyi togendagenda leeta bintu byo, va mu nnyumba yange genda. Grace, kyamazima. Saasira mu at least transport wange binyonoonye. Zino nze mukulu nzuuka buddusi n'ensonga kati wulira by'oŋŋamba naawe mazima. Kale at least kati sooka ompeeko kale akatono imanyi nti kale si bya kiwanyi. Gwe w'oba owulira nti onjagala, kola ekyo. Nkuwadde ennaku ezo bbiri. Kyamazima Grace, tompisiza bulungi. Toyina byongamba. Nzakunda kukolimira kankubuliza. Toyina na byongamba ebikolimo byenkoko tebita kamunyira banono. Genda. Genda. Fuluma nyumba yange genda mutambula. Fuluma genda. Wesi nyira. Twale yo mavu we wa mukala. Okasajja kana kubikolimo kyebyo ebyabafu. Wesi. Gasama genda. Tumukwa. Wabuli mbwenu, kati muliero uzali ya mblocking. Hello. James, chichi. Aniyo. Nze Grace, racho neisi zako wote. Echirundo li mkunaonya musajia. Mbwa mfuna ngufume nyumba yange. Nchimanye chokuleta brother wange wakache echa kunyeza. Nsonyiwa, sija kuchidamu. Gwa basoko kwesonyiwe simu yange. Mkwano, koma we waka. Bibuza. Funa yao musajia abidemu. Neta kulira mu nyumba yange. Nyoko omusajja omulala okugikwatako nze gwe gwe njagala. Hello? Hello? Wabula James, mukama ageza kuvemo komewe waka, ojja kakasa kye bayita omukazi. Nja jikuma okiwuliremu omuseera. Ojja kikakasa. Waka. Ani ono? Ono Marvin. Marvin, wabuzi sacho ba wendie waka angalulina kubida masimu gange no gano gakwata. Echitufu sente wenalinzi subida sazi sanga o. Eranga sina chakunyo nyola. Kati wazifunye? Nyuna amani. Eranja gala kujao nkusareko. Nga wetu alituala gana. Obukado ubidi obulina? Echitufu nina kukamu. Kansulete chiina ambuzivu. Ataka lalakadi. Tucha alife mbi.
Njia kareta. Ojadi. Kati. Lero tompona. Kulinze. Na malazi mkwasa mungalo wati. Awajaka kasomu wala weka mpala. Chirunji yeyelese. Jamula gaka jaka kasa. Kama nyamba, sente zose zeina, na ate nino chiria, chine chikazi chiwoma. Akada nyuma kasa, na ate nino chirira kuburimba. Iye, chandia sente zange nyingi nyo, mechimpako katono. Nange nino chesa suza ya rabbi, oja kakasa, omu ya yeyani. Na kula bensa nyoka. Yingira. Ekisenge kyekiriwa. Tulira ka omuntebe. Grace, nafude fudeda. Okwegata kwensingo okwetaaga. Mukwano, nze siri malaya. Oli wanonga boyfriend wange. Tozze kumpa sente na kundi. Chotegeza. Njagalode mu nkwane ngayo wakola ngedda. Untuale auto kole lebirunji, buwena subalala ngandi okanku wako. Grace otandiso chusa mbigambo vyo. Tonja gala. Okua gala ankua gala. Naichi singobu kulukulia. Njagala untuale process by process. Tontuala neivu nga pita sematimba. Process by process. Iye mkwano, process by process. Janku tulikuwa. Kana nem kuli ya kuchokuni. Okay. Ha. Kawe dem. Choka sente sizirina. Ne film statafa. Kanchukua sagani. Ne Grace dabayo. Zene mirembe jimpe deko. Bana. Chisecho. Bwagazi. Eba nani. Sebo we kakanyi. Kastaka soda kempulete deka nyogo gakajja kuyamba okukakanyi. Ye chicho. Lwakite tumuwachalia. Gosobola okuwapusa amazi. Ngeyo ya mata. Obuzibu oli mu bwangu. Ojja tuka ne kulujuliro maliyo seconds bibi zokove. Ekikulu kya byonna mba ntuse. Obwongo buba tebukyalina kye bumanja. Ekitogeza okolerera kusanyusa bwongo. Kituufu. Kwabwe buli mu kunsindikiriza. Kakati sebo, boom meke wagala. Kankutele kwa nekati yuwe mzeze. Neba nange Grace. Wachuka sebo tobe wali. Echikulu sente zikufuga. Kakana mpola. Nechankubalideko. Ziwela. Na wempa mbali mu. Nkulaba cholo oza. Hati ndo ozaji. Oyagala nkuwe sente. Onefulile. Ongubenga siku tenako. Nenda gamba sili malaya. Ni uwa lero tosobode kulia, osobolo kumaoro la nanuri. Era nangi nchiraba, mwemewa sizikuwa derero, masobolo zikuwa lulala, sicho. Na ya ateto chalima vini gwenali manye. Si chalioli guo manye. Wandia millions kumi. Numpake mirundi eja, ebili joka. Habamu wateka umne millioni chukumi, nebataji kuwa tako ya di. Bariba msajia tu ukididi. Neda nyavu, abo sinze, awonava woda. Ezange tebachazili la kumaluma. Katino tetugenda kuwa atagana. Bobato chisobola ngochibuka munga basobola bali njida. Omkazi tebamuwa sente kubukuwa kulizo. Ochitegede. Echitoke chifansalida. Wakali okuchisalida. Gendo olia vewa mwabobu eriri. Olaba kaka dekemba denkuletede. Sigenda kakuwa. Nginda mugenda muwa liku besti. Kumitualo kumi. Funekeri kazebi. Muka threesam. Sebo nze sidi wa mitualo kumi. Nobu vukado uvidi wenawa denku sabi, nawa denku yambi na uyambi.
Gwechimanyi bulungi nze oba tonateeka mu milioni 10 tolaba wenfuse. Bwakalya wofuka oloza gowe kai nawo. Ngenda kwekubya ebifaananyi mbikuweereze nga ndi mbikaze ebitakumanyi na bulungi. Naye nga valiyo era si yeemu. Genda genda n'ebisirangi by'abamalaaya akasajja akakopi kano akakodo. Kasajja akakopi akatategeerekeka. Ha! Ye nga ndabye. Kati sente ngenda zijja wanabadde mmanyi ono agenda kumpa sente naye bibi. Ange. Kirabika naye bambi abadde abala kunkwabula naye asanze ndaba. Hello? Ye nze ssebo, ono bloka wa mayumba nkutegedde. Gye tuli? Tofaayo. Muleete, kansabe n'okusaba agisiime. Mukama mulungi, awo nno kale. Naye kansabe agisiime agitwale, bannanga ajja kuba amponyeza buno obusajja bwo mukono gwabwe. Akasajja nga tekaagala vaako yadde n'ekikumi. Omukazi kitooke kifa nsalira. Era gwe alina owuwo nga tomuwa oli mu buzibu. Okwekaza okuli wano kwa World War 3. Grace mvako. Naye kimanyi mbu nno wakoze record. Mbadde sirabangayo musajja anoba era mukwano noonya aba World Guinness Book of Records bakuwandiike mu bitabo. Lwaki tonneesonyiwa? Nikati lwaki wakomyewo? Nze mbadde manyidde okubeera wano nzekka. Nyabo nkomyewo okuwa abapangisa mateeka malenzireyo. Agonange mbadde nsobola okugamuwa. Gwengaani, wano nyabo wange. Nze ng'eyamunoonyeza. Okimanyi nti nsobola omugoba mu bitiibwa. James, ekyo tokirowoozaako, twetaaga ssente. Omulungi, webali kumalako vidiyo eno. N'okutuwagiranga, naffe nno tusiimira ddala, tusiima byansusso. Mukwano ku zino vidiyo ebbiri, bw'oba ng'olinako gy'otulabanga, tukusaba ogikooneko ogirabe. Weeyongere okutuwagira. Tusigadde ffe banno aba Zenken Films, bw'oba ng'obadde tusubscribinga leero kubanga gugemaanyi gaffe.